Amanya gange ndi Twesi John Tamuhira, member of parliament we Nyaruguru County Mulubizi District. Odakulwa lero tubade tuchade wano ku Fufa headquarters in Mengo. Naye tuli basanyufu nnyo okusingira ddala nze omuntu ayagala ebyemizannyo n'okusingira ddala omupiira. Omuntu ayina club z'emipiira ate omuntu ayinvestinze mu mupiira. Naye bulijjo tubade tuwulira ekiri mu Fufa Fufa nga tumanyi nti Uganda Cranes. Naye twalabye nnyo kyetulabye ayina clubs nnyingi ze-supportinga, ze-promotinga ne teams zokke zeyina. Okulaba nti omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga gugenda mu maaso. Twalina we kizimbe kyaffe kya Fufa House kyetwali tumanyi nti nnyumba eryawo. Naye kati twatuuseyo ne tulaba nti Fufa House is no longer Fufa House but it is a Fufa complex. Kintu kikulu nnyo batandise okuzimbawo n'ekisaayi ky'omupiira ku kadiba ekigenda okubeera ku international standards. Kati mu ggwanga tulinamu ekisaayi kimu kyokka ekya Lawrence Mulindwa. Naye okulaba nti Fufa eyina ekyayo kyesobola okuzanyiramu omupiira mu myaka z'omu maaso zijja kintu kikulu nnyo. Era ng'akakiiko ka Paliament tujagezako nnyo okukwata kasene sipiika waffe ne gavumenti okutwalizaamu okulaba nti Fufa nga tuyita mu National Council of Sports ne tubawe ssente ezisobola kukola ebintu ebyo ne bamaliriza buli kimu ekyetaagisa ab'omulungi gw'omupiira mu ggwanga. Neyanza ate nebaza nnyo Katonda abongera amaanyi aba Fufa. Thank you very much.